Segulira emmandu etuule nga byakulagulako byatuukirira bassebo ne bannyabo nabagamba nti ofunda n'ekkubi n'otobeera naddiira wamu. Bakadde bange saagala kwogera kuno nakulinga mukono gwa musasi nandiki okwemalaamala ng'atenjaliko ng'enkulu ekyatudde. Nabagamba nti sizzanga musango bw'atyo ayokya luyiira kanneesiitayire ku jjinja neme kugwa ku lwayi. Bakadde bange nange saagala kwogera kuno nakuli oba okwemalamu nga ey'oluwaawo nandiki okukola ebikolemu ng'atikkula ava emugga. Nze Kanoonya Juma omulangira w'Ebukerekere neddira Mamba Kakoboza akabbiro Gongolo Nakawuka tusibuka mu Kabaka Bukulu Kimale mpaka Ettumba ali mu ssaza Busiro. Kino kitabo kiyitibwa entabiro y'Oluganda olw'edda atannakifuna kifune ku mitwalo 6. Waliwo n'ekitabo ekirala kirimu amannya g'Abaganda gonna n'ebika mwe gagwa. Ekyo ekitabo kyojja kifuna mu soft copy wabula kya mitwalo 3. Ekitabo ky'amannya g'Abaganda n'ebika mwe gagwa gonna n'ebika mwe gagwa. Ekitabo ekyo ojja kifuna ku mitwalo 3 mu soft copy. Bassebo ne bannyabo oyita ku namba zange ez'essimu ze zino Airtel eri kassalaba 256 751 476 oba oyinza n'okuyita ku MTN eri kassalaba 256 788 461 228. Bannange mbajjukiza n'empaka z'Oluganda Kaasammeeme 224 twagala kuziteekateeka naye omuzira kisa yenna asobola okuteeka ebirabo mu mpaka ezo omwaka guno guleme kutufa naye asobola okuteeka sente oba ebirabo byonna mu mpaka ezo ng'ayita ku nnamba zange ezo zenkwadde okuli Airtel kassalaba 256 751 476 oba MTN kassalaba 256 788 461 228. Bana intuuse n'embuulirire. Embuulirire mba nkuleetera lugero. Olugero lugamba nti Sebuko bunaafa obulabira ku nsugga songa edda walyanga nkoko. Sebuko bunaafa obulabira ku nsugga songa edda walyanga nkoko. Ebiseera ebisinga abako oba eyo gye wajja omukyala mwannyina w'omukyala yakukyaliranga nnyo okumanya ebifa ku mwannyina. Naye abako abamu baatukyaliranga lwambeera nti omuko waakyala mu makaago wamuttiranga nkoko. Kaakati omuko wasooka n'akukyalira mu makaago n'omuwa ensugga ayinza obutadda kukyalira. Abaganda we bagambira nti Sebuko bunaafa obulabira ku nsugga songa edda walyanga nkoko. Lwaki olwo obuko bubeera bufudde kubayita obuko okufa nga mukoddomi otakyajja kukyalira olw'ensonga mu kukyala okusooka wamuwa inki wamuwa ensugga. Bassebo ne bannyabo njagala okubategeeza ebintu bye tukola ku ntandikwa bye bitumanyisa n'ekiri mu maaso eyo. N'olw'ensonga eyo tukole nnyo ebintu ku ntandikwa wadde tolina nnyo naye weeveemu lwakiri mukoddomi w'omugulira akakoko amanye nti wendijja lwakiri nnaalyanga akakoko naye ggwe ssebo omuko omulundi gwakukyalidde okumuwa ensugga anajja atya oba anaafuna atya amaanyi okujja okukyalira mukoddomi we n'okumanya biki ebikwata ku mwannyina oba n'okumanya embeera mwannyina gy'alimu mu bufumbo. Kale nno Omuganda wagambira nti Sebuko bunaafa obulabira ku nsugga songa edda walyanga nkoko. Entandikwa y'ekintu ematalinga nnyo kanti ogere mu lunyaanyimbe ku ki ekiyinza okuddirira mu maaso eyo. Nkandudde bazzukulu nkandudde.